Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Nketta mu bizinga. Bwe twafundikirira ekitundu kyaffe ekyayita twali tukyali mu kwewuunaganya. Enfa ya Bulago Kkeke, mukazi we ssaako n'omwana waabwe yali etukubye encukwe ey'amaanyi, era mu kuziika waliwo abamu abaabimuumuunya bw'oba oli awo okufa okwo kwali kwekuusiza ku mukulu we, era nti okusinziira ku byaliwo oluvannyuma lw'ebyobusika ebyali bimuweereddwa, mukulu we ono kw'ogatta n'ensimbi ze yali amubanja byamuviirako okumukwatibwa ensaalwa, era bw'atyo n'abeera nga yamusalira amagezi ag'okumuggyawo yeekomya ebintu bye. Mu kuziika kuno, omukadde Kinvinvi eyali amanyiddwa nga Ssekyomo era nga yali kitaawe w'omukyala omufu Mukanguli Bulago Kkeke, yalabika ng'obulumi bumususseeko, bw'atyo mu kukolima, mu kukukkuluma n'okuwera yakakasa nga bw'atajja kutereera paka ng'omuntu eyali atuusizza ku mwana we ekibambulira naye yeebakidde eringi. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokusatu eky'essuula ag'ekalungu gatutigomeza ku mufu. Ennaku ezaddirira Ssekyomo yalabibwanga ng'atambula asulisa omutwe, yeewuunaganya, taggyikako lukamyo, atunuza lunkanze, enviiri ziduumye, ekirevu kiziggajadde, obugumba bumwanaamye, awunya kagwigwiri, ekkanzu tekyafaananika era nga yenna ddala atunula kibijjigiri. Mba nnaasitula ng'okwosa enkya, amaaso ga Wamala ne ganaawa era ne neebagajjwa ne nkubibwa mu ddwaliro gye nakulungulira ddala eddaaza nga tegannakuba mpemba wemba. Nga nzisuuse, omusawo yampaayo obunaku butonotono obw'okuwummula nga sinnaddayo mu magye. Nali ngalamidde awo ku kifugi ku mukeeka, nsimbye olukono ne n'emisooli, omukyala gye yali ampeereza okumu okumu ng'akaana kaffe omulangira ke yali yakamaamuukako ke kagisomba okuva mu kiyungu. Obudde bwali butandise okukalaama, kwe kuwulira omusinde gw'emmundu ng'ebwatuka ate n'omulala egy'omujjirano. Nabatika kasooli mu matama ne ntegereza. Omukyala naye yali awulidde emisinde egyo kwe kumbuuza nti, "Mwami, kiki ekyo ekivuze ng'emmundu?" Konze, ndowooza bayizzi be bakubye enkofu. Ko ye, so mu ttuntu liti? Bakale banaazitoonya anti zibadde zitumaliddewo n'ebinyiibo byaffe engulu eyo. Abaasirisa bino ne mpulira akalulu akajegemevu nga kasimbuse gye nali mpulidde emisinde gy'omugemerawala era nga kajja kasembera. Tuba tukyasamaaliridde ne mpulira ku lusebenju emisinde okugabattuka n'okugobottoka kw'amagatto era okukebuka nti nga ku kafeenyoono. Yali abagalidde omugemerawala, akaala akalanyi mu bukondo era anaanise n'amagatto ag'ekiyizzi, ate waggulu ng'ayambadde essaati buswabwambogo ey'emikono emiwanvu. Mu bulago mulimu akakoba okwali ekkuufiira ye mwami anaakyala nga liyuguumira ku nsingo. Yali ajugumira, attulukuka entuuyo, akololakololamu, awejjawejja, aweekeera, emisuwa gimuganzise emiziziko mu kyenyi era girasira. Ng'atagaladde azunga, amaga yasaba amazzi mu ddoboozi ezziimeevu, ekwakwayufu era eryetuumye okutya. Mba nsituka munonera amazzi mu ffumbiro ne ndaba essota ery'ekkalwekkalwe nga limukangabadde emabega. Yakuubiira ensingo n'akyusa amaaso nga bw'alalama ate bw'atega emikono. Era nga bagasimbaganye nalyo yagaŋŋala mu bubwa nakka mpolampola ng'omukono gwe ogwa ddyo aguteze ng'ogugenda okuliwanirira, omutwe agwewazaawaza era ng'omukono omulala guleebeetera mu mbiriizi okutuusa lwe yasitama ekimbalimbali nga n'amaviivi geegasse gatiribira, ekibatu ne kyepatika ku ttaka. Nawakuula essolo bye lyali awo ku luggya ne ŋŋenda butwefuke n'essota.
lyalaba ndyolekedde emitetema ginneefuza amaaso, nze nankirako entamu okuddugala n'obudde okuzimba, kolyo nti wanno osanga mu ddembe, nze tonsange. Lyaduma nga lyeyuna essanja era nga nange ndimezeeko, ngenda ntimpula buli we lijja akawuuwo okutuusa lwe lyambulirako mu bisaaniiko, ate nga ntya okusaatuukiramu si kulwa nga ndirinnyako ne lintema. Mba nvaayo ne mpulira ekigwa ng'olw'endobe ettu era n'okubaaluuka nti maama, okukyuka nti nga ndaba Kafeenya Taajiraafu Tubbadde asinzittuka, emikono gimuli ku mutwe, entasoma egudde era bagenda bulembwe n'essota nga limukinako. Omukyala yali ayimiridde mu mulyango gw'effumbiro, amaaso ge gonna gabooga ensisi, ayasaamiridde, emikono gyewetedde mu nkokola gikangabadde, ebibatu bintunuulidde era dde ekyennyumannyuma. Essota ekkadde ekkankada ery'enswera eryakula ne likuuka n'ejjembe lyali lireebeetera mu mulyango, liwese omutwe, lyenuula liraga gy'ali nga bwe litongeza n'ennimi. Nafubutuka ne ndirumba twogeranyeemu era nga ndikunyizzaamu ensolobyo, lyetugga ne lyemululira mu ssubi. Nakanda kuwenja ssota bwe litaabula. Mu kaseera kano katabani ka Kafeenya we kaatuukira ne katujjambulira mu byali bibatuuseeko, naye nga konna kajugumira olw'entengero. Kaatutegeeza nti baali enkoko bagikutte mumwa kugenda kuyigga nkofu, nti nno nga bamaze okuleppuka n'okupampuka enkya yonna nga bawerekerwa nkotokedde busa, kwe kusisinkaniriza ekibinja kya byeketeya okumpi n'ennimiro yaffe. Omukulu yawanga bukwakku amasasi mu mmundu era ng'amaze okuzibirizaako eriiso erimu yategula emmaso. Nti naye kyazira mmundu kubwatuka, eryekalungu ne litutunuka mu bicuucu ne limwesimba bulanga mu bwanga nga libwegezezza entwiri, liwuukeera n'ennimi zirasira. Nga lyesimbye lityo nga ssettaala w'omu lutobazi batunguuliitana, yali bwaguliza essasi ne lyebikka, nti naye okugenda okutemya n'okuzibula nga lyesimbye dda n'omutwe lisoonosaliraza gy'ali. Yali olugumya amasasi amalala naye nga gonna asiiwa nsaano ku mazzi. Yawadaawadako mbw'aliguunya ekigala ky'emmundu naye nga nakyo kusira kiyobyo. Yalaba obudde bukaayidde, buli byasiba bikutuka, kwe kusalawo gassere ku bojja era nalyo ne limumerako ne bagendana. Era oluvannyumako n'akalenzi ne kabasimbako nga waalaala ameze ku mumwa. Kaba kabisse kati ne tuwulira emiranga nga gigudde gifubutuka ewa Kafeenya. Bwe ntyo nabako ekiyinigi ky'enkumbi ne nteregenya ntere ntuukeyo, naye nga naakeesimba nti ku nsonda y'oluggya nalengera abantu nga bakaalakaala n'enkooliima z'emiggo, ebiggoggo n'ebitiititi era nga bonna balabika mpaako mutebenkevu mu birowoozo olw'engeri gye baamagangamu. Ddala wonna nga Nassu yakulembedde era nga wonna owulira, omusota guugwo guliwa, guugwo guggweerayo, guuguli, kuba. Mba naakeesimba mu luggya mmagula era ntabaaza amaaso, ne mpulira ekintu ekinnyogoga nga kinneetologoonyeza n'okunneewululira ku bigere. Nabuuka ne ndalira ng'amagulu nganjadde ng'akuba muleeyi n'ekiyinigi ne kigwa. Nga neetonnye ku ttaka nalaba ng'essota lyekalakaasa likulukumba liraga mu bitooke. Nali mbaddeko mu ddwaniro, amasasi mwe gaawandagaliranga nga ganoga abantu ng'empafu, naye sijjukira nga natengera ku olwo nga ku luno olwabombojja n'emisota. Ddala tekuba kutya nsonyi kungwako, nali sigumirawo. Omulambo gwali gulengekeka mu nnyumba era nga kirabika ng'omufu eyaneguka ku katebe n'agwa. Olubaalwe olwa kkono lwali lwebambise ku kikeekakeeka era ng'ebibatu bimaamidde erudda n'erudda ewa Ssekalootera.
Obutuuliro bwo bwali bukekenadde wagguluko era nga bwesigamye olubugirizo lw'entebe ate nga go amagulu geesonsese era geegombedde emabega. Oluusi n'oluusi ng'emisota tugirengera gyewungula, gyekalakaasa, gyesimbye gyali ng'egirebeza oba nga gisala amakuute mu ddiiro ng'egyekaaliisa. Ffenna nga tutongejjidde era tusigadde kwogeza maaso, bw'awamatukayo empalakitale z'abasajja ne bagenda bagolola enjole, bw'omusajja munnaabwe aleme kukalambala nga yeegassegasse n'okugijinala ng'enkongolo. Baayingira ne bagolola enjole nga bwe bakubirira emisota era nga bamaze kyateesebwa tugende tuzimbire munnaffe obutuulo. Twasimanga ng'emisota gituli bukiika gitwetaliiridde era oli okukugamba nti etaana yawera bulungi aba ddala mulimba. Abakazi si be bakaaba nga batontoma ebigambo mbu simanyi afudde ki? Leero luno balimba byabalema. Anti ffe okugenda okuva gye twali tuzimbira munnaffe enju nga bonna bwe bakonkomadde bati ku kifugi beesaga emisota. Mu luggya saabandaalawo nga ndaba lyandeese. Enkeera ng'obudde obulagaanye obw'okuziika butuuse, nabaka erigga okwali ettottolima n'endaga eri eyafudde omuntu kyokka neerwisalwisaamu nneme kuba musaale. Naye nno osanga nno n'abalala bwe baakola, kubanga nze okugenda okutuukayo ng'abantu abaakajjawulo batu ate ng'abasinga bakonkomadde mu luggya. Ku kifugi nga kuliko bannannyini mugenzi. Abantu bajjanga basotya mpolampola nga batwegattako okutuusa lwe twawerera ddala. Akaseera kano konna nali sinnalaba ku musota era singa abaasulawo baali tebatutegeezezza nga bwe gyali gibatigomezza obudde kkejenge, nandibadde nagiggyeeko ebirowoozo. Ng'abantu bali awo badumya amatama ku buli kyabajjiranga, ndowooza bazibiikirize ebirowoozo nga bwe batwaliriza ne ku budde, omusomesa yatuuka ng'ajjaako ennemba. Omulambo gwaggyibwayo ne guteekebwa mu luggya baguzinge, naye obutakulimbamu kata mu luggya awo gulemerewo, ng'emisota gituzinyengera era abasajja be basajja, naye wano tetwandivuddewo anti nga buli wantu kafe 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 yabumbujja n'okugunda ebigogo ku ttaka nga tukubirira. Leero abaaguggyayo baalinga abakubye mu njuki ejjinja. Kojjo nti temututwalako muntu waffe gwe twakuumye n'okukungubagira tutyo. Tuba tutuuka ku ntaana, omu ku baali batembeeta omulambo akasota ne kamulasa era owaayaasiyaasa okugenda okumutuukako amuvumule ng'ataawa. Nkubuulire, nze nkanzaalwa era kasookanga lubanga lwa mmindi, sirabanga kusabira mufu kwali kubadde kwakiyita mu luggya nga kwe nalaba ku luno. Ennyimba nga ziyimbe w'amatobo n'essaala abamu kumpi baamiinisa nga zikyali mu masekkati. Bannange, okulimba kibi, naye ettaka lyatulema okuttaanya wadde okumalira ku mufu. Buli we wawuliranga ekikwaya oba ekisalasatta n'osuulayo eriiso nga kuli ekalungu, ate nga tonnaba na kutemya nga lyabuze dda oba ng'olaba ddala, era nga buli abali we bali beerwanako ku lwabwe nga bakubirira. Okuziika nga kuwedde, buli omu yalabika ng'asaayirira aleme kukoobera era tewaali azza lumbe mu nju yaalwo wadde okulukuuma ng'emisota gitayira bulala. Buli eyawamatukanga ku butuulo ng'akwata liddaka era bamuleko ne bannamwandu nga nabo bakungujja bakunta ku zaabwe, ekiyumba baakiggalirira awo. Waayita mbale ne nsitula okuddayo mu magye, kyokka ng'emyaka gyekulungudde ng'ebiri, ab'ewaffe ne bampandiikira nti naguno gujjwa olumbe lwangulika feenya terwabanga. Ekibanja, ensiko ne settaaba bye bitinta biduumuuse era n'ebintu byagonomokera omwo. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo ne tubeera nga tufundikidde essula yaffe ey'okuna. Nzikiriza tujja kutandikira awo mu ssula yaffe enaagoberera n'omutwe ogugamba nyeenya nga nzirayo mu magye.
akuume atakuumira mpeera.